Mulamwa. Baba ku mulamwa. Eh. Kati abagala tetuwangula mpa ku simu. Eh. Munadde bano abawala, abawala n'abawala abanyenya amanyuma abanyuma bagenze kwetega. Abakyadduka. Rachel, naye wazze ku marathon. Kumbe banne bagenda, "Oh, long time." Long time, baby. Banange wazze. Nange nazze. How are you, baby? Baby. Oh my God. I love you so much. Can I have a selfie? Kumbe banne bagenda, "Okay, darling." Speed, bera kulayi. Wina wasa mreko spano. Muna masama chiputagai. Muna masama na kakwa. Musolo kadai. Muna run. Mulamwa. Na ojanga obigula amabina yeyongera bweyongezi. Fuck you. Kumbe naye wano Ete ekyasinze okulemesa ffe Abaganda. Eh. Tulina Okyadduka. Eh, maama Jasmine nga kakula bulungi, nosemba. Nosemba. Okyagenda. Oba okyagenda. Ha! Nolaba kikazi kino ekyaka, oh maama, oh Vivian Tendo, oh, ha! Oseera mabega boti. Osegeera. Amabina gaseera. Naye waliwo abakuwanguza. Nodduka n'owangula nga tomanyi wana emisinde togimanyi. Nga tomanyi misinde. Oba odduka mudduka emisinde, oyo ogenda abakazi akakiri olunyuma, maama saba shot emisinde. Oba dduka. Eh. Ojja laba amabina ganeeri, obogera mu face kakali musaasi, oyongera bwongezi. Oba okyadduka, ogenda nogamba ye ani oyo, maama Fiina wowe. Oba okyadduka. Ogenda. Oli awogera ogira oti, "Ha, ye no musajja mukazi full figure ma." Oba okyadduka. Wakulembera. Dduka. Eh. Oli mukazi odduka. Ah, ono yakuwanguza. Oba dduka, ye ono ani nandujama wekanga owangudde. Nga totegedde. Totegedde. Ate kati singa tuba mu bayimbi nga balese ekerenda. Ekerenda. Yo lyazze. Nga tutunda tunde. Ositegeera? Kino tutunda kerenda. Mwagenda tubuulira muyimbi tayinza odigula. Aha, ndi mutunzi wa kerenda. Eh, kenda yatembeye. Nga likola ebintu. Yeffe bamutaasa Herbal Center tuleese kerenda lino tegenda. Oyina embalabe mu face, embalabe zikujjudde, olinga nga gwe bafuye oluyinja, oyina embalabe kweganga gwe byolya bikutulanga popcorn, embalabe ng'osinga zivaamu envunza, embalabe sineeno. Lino ekerenda ligenda kukuyamba. Owekerenda. Wange. Yammeka? Ekerenda lino eno liyerina kitundu. Bakulabira eri nga nebaposinga ekifaananyi, balabira ddala omuntu, tebalaba nkima. Wange. Bakasokoje mwana lyammeka? 5. Toŋŋamba 5. Mu famire yaffe nze nzekka mugagga, emotoka nzagirina, gomanyi abandyako. Ani oyo? Kuwesatu. Ani oyo? Kulwagite. Kireka kerenda. Lina ekerenda. Eh. Ekerenda likuyamba nogejja nonyirira notasiwuuka ng'oli celeb, buli muntu akulaba nagamamala ba celeb wuuyo, nga olaba Bebe Cool, nga olaba Madrati, nga olaba Kiku. Lina ekerenda kirungi. Wange? Ekerenda yamutwalira nesumu ena kitundu ligeza nonyirira notasiwuuka. Yamutwalira nekitundu. Ani oyo? YouTube yetu. Zireeta ekerenda, zireeta. Kale kerenda, kerenda nti woba mukyala ng'olina ebituli, likutereeza ebituli kabina. Omukyala bwobanga weyagala, ekerenda erikuwa figure. Omukyala bwobanga weyagala, kabina bwobanga oleka bulungi nnyo. Esa, how are you? Okay. Lyameka ekerenda? Mitwalo 5. Ogenda tuli ku bubina. Lya 50. 5. Bampe onaku sente magana, bampe 6. Ani? Fire baby. Ani? Winnie Nwagi. Nange ntunda ekerenda. Etunda. Ekerenda lino eno. Eh. Oli musajja munene. Eh. Tolina six packs. Olinga gwe bafumbira nga wejjulira. Oli musajja munene. Olinga alya baking powder. Oli musajja munene nga ne bonna batotukula. Amabina gakugejja gakulinga gakusaasira. Totegerekeka. Oli disorganized, olinga ebbaluwa za Eros. Owekerenda. Nkyatunda kerenda. Ate njagala kati. Sijja kuguza. Njagala. Sijja kuguza. Ekerenda ng'olina amatama gakulinga kiro y'embizzi. Ekerenda ng'olina ennyini ekulinga Owekerenda. Sinatunda. Njagala. Sinatunda. Olina ekerenda. Wagejja olinga omuwumbo gwa munno mu kabi. Olina ekkerenda lino eno bw'olimira ofuna ffuga engoye ne zikunyumira. Olina ekkerenda kwegamba nga tebakubala mu namungi w'omuntu. Nkyatunda kerenda omberedde ki? Olina ekkerenda nga bw'ofa bakulya kyalo kitegeeza wagejja nnyo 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 n'osukkuluma. Kale mangu weefuna ekkerenda lino. Olina ekkerenda bambi ng'oli mukasajja munene, lino ekkerenda ligenda kuyamba nga bw'ogenda mu ttooyi bamenya nti munnange ali omuntu mutono si munene nti olinga nga asula ebigulu ne bwofa oba nga ayuza akadeya. Ekkerenda lino eno weeriri ekkerenda. Ekkerenda ani aligula? Sika ani aligula? Obadde oliguzaani? Tewali kantundemu kale. Basone bajja kati ekyo tubagambye. Neda sebo, kera tumaze tunda. Lirye libadde lyange. Libadde lyani? Yalakadi. Nedda, lirye sebo. Bemamanyira. Nedda, kera na tulivuddewo. Gwe mumpi awunya ttaka gwe. Oyize. Alinga omutayirizi, nina oditunda. Kale tunda nzijengule. Kalekerende. Tunda. Kalekerende kerenda nti bwolimiro yerukamu ekerenda bwe abakesi sibagana batembe. Sibadde Kampala, nditundira Mukono, nina oditunda. Totunda kere. Kalekere aa. Kankoyo ebiri. Kyompa yadde, nina oditunda. Kale. Kalekerende kerenda bwolimiro wanfuwa ekerenda bwoba olimiza oyerukayerukamu ekerenda erigoba nnako ku ekerenda eriyerisa amavivi. Kale ekerenda, ekerenda sirya sente nyingi nnyo. Ekerenda erigoba ekiwala, ekerenda eri naye nga tuvudde mulali. Limpe, limpe, limpe kale. Nze aligula mumanyi. Aligwe. Kose, kose. Nodalibyo mwene banesikulimba wayambadde akagoye ako oli funny kananga osesa. Kati wajjamu kano eno nyabatakawunda suuti. Omuganda agamba otonye mooli. Kati wajjamu ako akaga akaguli n'okawanika katugeze ku waya, kayinza oba kabanga akatambaala katini. Kyogamba ki? Gwe nawe wajjamu. Abiwete. Nedda sebo. Biwete. Nedda sebo. Naawe wajjamu bokisaayo n'ogiwanika ku kateni baneiba be bagenyi tekasesezza nnyo. Otegedde. Oba nne bakola ki bano bambwa? Tebala bali abasajja bayimba, batuyimbidde akayimba. Kaliwa? Bakayimbira ffe bitusi. Akaliwa? Bundaba kunyirira naye nzigwawo lwa bulungi, obulungi bunnuma. Ogwe. Hey! Ogwe. Hey! Ogwe atajala mu simu ya iPhone. Negundi yakoze remix. Ani? Vincent Sekawa yagibakoledde mmwe. Ng'agamba atya? Mundaba kuyimpawa naye nzigwawo nze lwa bumpi, obumpi bukutta. Mwamulabye? Nga bamukwata ewaka Ali lubuto. Ali buliri bwa musajja. Ali ku launch ya Lagadi. Launch ogimanyi? Nga oli Zinazinazi ng'oli lubuto. Simanyi bwe basabira abakazi. Bakazi mmwe. Oli lubuto lwa musajja mulala. Mulala. Ate nogenda newekatta n'omusajja omulala omulala. Abakazi muli babi. Fire fire. Olubuto lwa musajja mulala ate gwe newebaka n'omusajja mulala. N'omusajja omulala. Olubuto lukuze. Nga lukuze lukoma eri nga n'omwana atuuse otegeera nti oyo si taata." Ng'omwana ategeera. Era ekyo kyova nalinga mugezi nnyo nze nga mpulira nga mpulira nze nga nemanyi taata wakoma wendaba nga siyaye nga neefula nga ntekayo akagere agenda okuddamu nga tayingira. Wangi taata. Nze nali mugezi kuva mu muto. Maama wo nga wamubonyabonya. Kyova nali mumpi nga lwamu okubirawo sama owo yabeerawo nemwewuumira ku mutima akapula omutima Wangi. nga newuuma nga ndabasajja naja kati nate gwe. Aliranga obumpi ki. Kati ate gwe. Abiwadde. Ku bunene. Omukazi ng'oli lubuto no kambuze n'omwami singa osanga mukazi wo ng'ali lubuto lunaatera ozaala myezi 8 kitundu Ng'omwana muliko. N'omukwata n'omusajja omulala nga bwe babakutte nga bali bwerere, oyinza mukola ki omukazi? Omukola ki nga tuvudde mu mazima? Tokola ki? Okola ki? Bwona kikutuukanga. Kati wulira, wamma omukola ki? Ajjangu obuuza kiweewawuuno. Lindako, omukola ki? Muzaza. Rewind, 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 rewind. Abasajja kiku. N'omugenyi kimuluma. Era nzija bulungi nagende wa mulamu wange. Bw'okola ne gamba nakomyewo ntamidde mufaanagana nno. Kyova abasajja abamu tuwerera abaana nga si baffe. Abasajja mutwala. Tuveeko ebyo. Omusajja Kati ekireetera ekyo basumba, manye abakazi emyoyo gyabwe gikkiriza mangu. Gikkiriza mangu. Ate emizimu gy'abakazi gibakumpi tegisinga gy'abasajja. Kituufu. Kati abo abasumba tebaagadde abakazi baffe waawe. Omanyi kye bakola? Bino byogamba omukazi agenze mu lunch hour simanya overnight. Overnight. Ebintu bikyuka. Mutuka mu overnight, bamenyi base bayimba. Abayimba. Hayi Yesu, izo mpeke mugongo. Hayi Yesu, izo mpeke mugongo. Hayi Yesu, izo mpeke mugongo. Hayi Yesu, izo Ziyingira ssaawa 8 ennyimba zikyuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tugende wa Yesu. Ng'ebisajja biddamu tujje wa Yesu. Banange tugende wa Yesu. Mujje wa Yesu. Banange ssaawa mwenda okabula nga kanisa ezike. Ogenda wulira amaloboozi gakyuka. Tugende wa Yesu. Mujje wa Yesu. Wa Yesu. Nawe mpola. Ewa. Mutuuse. Ewa. Ewa Yesu. Osegeera. Musumba balosabisa. Agamba mwenna mwenna. Kansolingi. Abagala kansolingi. Mujje mu ofiisi yange. Abasajja abayisawo mangu. Ojja omukazi nga tutegerekeka akuyisawo. Akuyisawo mangu. Kyangu nze musumba. Jangu. Mukama yebazibwe. Amiina. Kizibu ki ky'olina? Musumba ekyamazima emirimu gyange gigotaana buli mulimu gukolako bangoba. Yawo. Ntegedde kikutawaanya, wanika emikono gyo, fukamira ku maviivi go. Mukama Katonda ayinza byonna, mwana ono bambi musajja wa Katonda ono. Emirimu gigotaana, ebizibu byonna gimutawaanya. Fire! Fire! Amwanguya. Genda. Oyo namumalako talina makulu. Aba ali awo. Omulala n'ajja omukazi. Yingira. Yesu yeebazibwe. Aweebwe ekitiibwa. Olina buzibu ki? Ntunda mmere zitambula. Tamukwata ng'akutekola ki? Tetambula. Mukama akuwa omukisa emmere etambule mu linnya lya Yesu. Oyo n'agenda. Zireeta omulala. Mukama Katonda. Oli otya? Oli mulema? Fada! Genda. Oli mubi. Zireeta omukazi omulungi. Bannange nga talina lubuto. Bakuyita ani? Letisha Mbabazi. Oli lubuto olulaba? Musumba mujja wange aleka nsibyeko olubuto. Ndi wano mpulira emmeme tetereera. Fukamira ku maviivi kumba omusumba. Fukamira ku maviivi go. Wanika emikono mu bbanga. Gamba nti ayi Yesu! Ayi Yesu! Olwaleero! Olwaleero! Buli ekisibye olubuto kinene! Olubuto kinene! Hey, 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 ogambye gwani? Nze Letisha Mbabazi. Letisha, Letisha, Letisha. Mukama taata alabanga ebyasiba Letisha. Aba musumba! Oh my God! Hey! Hey, Letisha. Aba musumba. Abigende. Bigende. Nebiri funa mtoto. Olubuto lugende. Asumuluka. Musumba bigende. Hey, musumba. Hey! Ye musumba abadde ki? Amaanyi, omwoyo, spirits. Zibiriza amaaso. Zibiriza musumba. Mukama wa. Ba musumba. Gwe wagamba awatali kkubo oteekawo ekkubo. Teekawo ekkubo omwana afulume. Lijja Mukama mu linnya lya Yesu. Letisha. Hey, musumba. Hey! Kiki? Musumba alabye ki? Alabye ki? Musumba. Mukama taata gwansobozesa. Musumba. Nga bw'owandiika mu kitabo kyo eky'okubikkulirwa. Okola ki? Ndi mu kitabo kyakubikkulirwa. Ng'obikkula otya? Mukubikulirwa essula 7 lwennya olw'omunaana. Mukama, wagamba nga bwe tukowoolanga, naddala nga tufukamidde ku maviivi, olituwulira. Dawo omusumba akugyemu, okitegeeza ate abakazi sawo n'alemerawo. Oba lwaki mwana kyobalaba abantu abakazi bako bayita mubizibu, naffe abasajja tukosa ofunisa omukazi olubuto n'omulekawo. Kituufu. Waliwo abasajja abakwata n'omusajja atazaala. Atazaala. Okitegeera? Ofunisa omuntu olubuto, kumbe tolina buki? Buyambi. Kati abakazi bambi ennaku bwemukuba agenda mu mirimu egy'enjawulo. Ekyenjawulo. Twakoze research ne tugenda mbana abatunda akaboozi. Abatunda akaboozi. Interview kaboozi, abakazi bana b'ennaku. Abo bennateete. Hey! Awo awo simanyi. Bano ku Speke. Ku Best. Maama, ebifo obimanyi? Nze bangamba bugambi kosi nga tulina okugenda tukolewo shongero tuka waliwo sauna, waliwo massage. Maama, mwana gwotaba lwolifiira. Tosinika gannewo. Twakoze interview ku bantu ab'enjawulo. Abeetunda, abatunda akaboozi. Abatula balungi, tuli waneno ku Tavan TV. Ladies and gentlemen, mwenna mwebale nnyo okuba nga mukulaba. Tuzze leero twogereko n'abakyala bano banneekolera gyange. Lwaki dde abakola emirimu egyo? Nyabo, gyebaleko. Mukwano, kyebale. Nkale mukwano, amannya go? Amanya bampita Joyce. Joyce. Katende. Eh, Joyce Katende. Erinnya lya mwami wo oba lyewaka? Lya taata wange omugenzi. O, lya taata w'omugenzi. O bambi, okola waneno naawe? Ono bwe tuyiza wetetenkanyisa obulamu. Eh, otunda kaboozi? Kale ozze mu bbanka. Anyabo, kankubuuze, bbanga kiri omaze ng'otunda akaboozi kano? Kandabe, kuba we natandikira omwana wange omukulu yali ali mu P1. P1, aha. Nakali nasomako sente byagaana nga ngezezaako ba we natandikira bwe yatuuka mu senior 2 nebigaana. Ndi myaka nga 15. Eh, 15. Ah, ng'otunda kaboozi? Nkutidde, abuulira gwe alayira, wallahi bilayi tallahi. Okafunyemu ki? Kale nsobodde owulirako abaana bange kuba tusawo ne bakoze eki, nsasulako landlord, nange okulya ekyemisana, kyaggulo n'okwambalako nga bwonsanze. Era nkulaba otonya mooli. Kakati totya ndwadde? Nange emirimu gino nandibadde nange sikola kiseetunda, naye omwami bwe yanzaalamu abaana nansuulawo nangenda, tetumanyi gyali. Kyomanyi abaana bange tebalina taata, nze taata, nze maama. Bambi. Tebamanyi waabwe. Mukazi wattu saasoma. Kati nina okujja nkola ekinjiyiza abaana. Oyiiza abaana ekitaliimu capital, oteekawo buteesi. Era tuteekamuko, omukwano. Muteekamu ki? Ate maama, tetugula girita. Okay. Mumulidde omukyala, bagula, bateekamu capital, bagula gita. Kakati maama, kankubuuze, obulwadde buto tobutya? Era babuze babuza tonebonakolaki, era nze ndi mulamu, nemanyi. Lwaki? Kale ntisekereza, naye ndi mulamu. Oli mulamu, wemanyi? Siina wanuma, siina yadde ekigo, olaba nina obuzibu? Nedda, olonyirira. Kati maama, kankubuuze, mutunda sente mmeka? Tuli wakati w'omutwalo n'ogumu ekitundu. Ogumu ekitundu yeki? Erongo oli wakulwawo. Katake short. Gwe mutwalo. Era byonna byakuteesa, nga bwomanyi bizinesi zonna mulimu okuteesa. Tema akasoma nange olwokuba alina kakaaga, ngate olunaku lwaganye mala gagamba owaikanenyuke noono. Tweyaza, tweyazike taata, mukwatikwasiza nje. Ripoota naawe, bakuwe ripoota. Kati oyinza okugira nga bana, bataano, bato mukaaga. Kati nga tuli mu biseera ebyenkuba. Kiki? Nti waliwo kasitoma nenze. So kati kubwenkuba tukolera ddala. Mutya? Kuba kati Nza ofuna nga bameka nga wakikubye? Kuba kati wiiki ewedde, kandabe, wiiki ewedde yali nnungi, 37. Olunaku lumu, olunaku lwabasajja 37? Yesu, wansi tewakuluma? Abasajja 37. Eh? Iwo Ki? Gwe emimwa gikuluma ng'ogyogeza buli lunaku. Eh? Gikuluma emimwa. Nedda. Eh. Naye wasi tewakuluma. Wasi watuluma. Bino tebisesa. Erino dduuka. Eryo dduuka. Bainterviewinga omulala. Omulala. Yomwe ayita mu bizibu bye. Abantu abalungi tuzze wano eno tuli kaleero nga tuli ku bakyala bano abetunda munnange nabo bayiise obulamu nabo gyebaliko. Kale nawe genda. Amannya. Bampita Letisha Anet. Letisha Anet oba oyinza okumpita Nakigudde. Eh. Omulimu guno gubadde mu bbanga. Obadde oyagala kugula. Sigula. Togula. Obadde ogamba ki? Omulimu guno gumazeemu bbanga ki? Ombuuza omulimu gumazeemu bbanga ki? Mpozi muli bamawulire. Nze okutandika kukola binene mazeemu ndowooza emyaka ndowooza kandabe ekinoto tuli mu gwakumeka? Novemba. Tuli mu Novemba. Mu Novemba nga 29 mpeza emyaka 9 neetunda. Kiki ekyakuleetera oyingira mu mulimu guno? Munnange nga twali ku ssomero nga nsoma, ne ntuuka ku ssomero omukwano gwe bamuyita Naaki yafa. Naŋŋamba tugendeko ku tavani, wabeerayo comedy, wabeerayo ki muneekweye kujja nensanga akasajja kali awo kampi kasala omutwe nga bakayita Smile Conscience. Kose. Mama weebale nnyo Brenda. Kose. Kati Kose oyo yalina muganda we. Naŋŋamba ye DJ wa wano ku ki? Oh! Katsi. Musajja ali bulungi amita DJ Katsi. Ng'akola ki? Nanyumirwa. Bannange oba yaliko ki nange nanyumirwa. Omita story. Munnange nga ŋŋamba n'olulala okomawo. Nga ntoloka nga nzija kati owundi ogali omulala munnaye nga nkozesa lubuto. Bale. Ng'akufunisa olubuto. Nga nfunisa olubuto. Kati ngenda kusoma ngenda okulya sigenze mu nsonga zange nga nkulya nga ngamba nga nfunye olubuto ngenda ne ngamba maama wange. Maama wange n'angamba twale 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 obwenzi bwo. Maama n'angoba ewaka. Nga sirina wakudda ku ssomero bangobye munnange presenter nga ngenda wa ssenga wange. Kati olubuto luba lukuze ssenga nga ngamba leeta taata w'omwana akole ki? Amulabe. Nga ngenda e Nalukolongo gye nasanga. DJ Katsi. Katsi. Ngenda ntuukawo. Eyali neighbor bamuyitanga Nnalongo Kasasa. Nga ngamba Katsi bamutwala mu Katsi yafa. Bambi kibi ekya taata w'omwana. Bw'olina otandika obulamu n'oyingira omulimu guno. So, nozzaako ki? Munnange nevaayo. Ne ŋŋamba ma Letisha waabwe guma. Ne ŋŋenda ne nzaala omwana wange ne mutwala ewa ssenga. Ssenga ennyama n'andabirira n'omwana wange. Ngenda okwekebeza. Tabuli. Nga mutali wa nnyama. Nagamba mwana gwe lwaki otembeya emmere ng'oli bulungi bw'otyo? Kati ye Nankwana. Bambi, ndoza ofuna- Nampasa. Walugembe aliwa? Walugembe bukya. Abali akampasa. Bali bali abakemukebera nga mulwadde. Kyako. Nengamba, kamba ku kyalo ekyo ngende Nalukolongo. Tenasanga Juma Boda n'ankwana. Juma Boda aliwa? Yafa. Nengamba kanjiye obulamu. Wangi. Nengamba genda kola ntya? Waliwo omusajja yakubanga gita mu bbandi ya Kiweewa, bali bazze Nankulebe nga bazze kuyimba. Bamuyitanga Beni. Nange yangeza okulaba ebidogo n'ankwana. Yesima yavuganga takisi. Yesima yambeererawo. Yesima yabiranga abaana bange. Wangi. Yesima aliwa? Yesima yafa. Kiki osaba Katonda akukolere kati tuzava mu mulimu guno? Nsaba Mukama Katonda ansaasire. Bambi. Ofe. Anyamba nfunire omusajja ampasa. Yes, honey, I've enjoyed the show. Oh, my baby. I want to sleep. No, I want to sleep. Nenga olwaziide banne Katonda. I want to sleep. Baby. Today, no, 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 please. Today, don't touch me. No, No, I don't want, please. No, no, I don't want. Please, just little. No, no, I don't want, please. No, I'm not in my mood. Any. Kati yetambula kiro eky'abakazi. Ah, leka na. No, no, no. Ndi mu periods. No, honey. Teekawo naawe. Nedda, no. Ah, naawe, ate saagala bintu ebyo. Listen. No, tekitugatta. Honey. Tekitugatta. Sex that I'm not okay. Kyuka. No naawe. I say turn around. Wano kali we kajjira ak'obusajja. Turn around. No honey, please. No, don't Ojja force me. kumpa. No. Ojja kumpa. Honey, no, don't rape me. Ojja kumpa. Don't rape me. Ojja omukwasa amaanyi. Kati ati abakazi osooka nka mukuba evivi omukazi naye omusajja omukuba ki? Turn around. No honey, no please. Kyuka. Ndeka naawe please. Kiki naawe? Ogamba ki naawe? Kiki? Kiki oyo tongamba kumanya. Saagala. Thank you so much, Mukama abakuume.